Dakiika 15 zakayita ku ssaawa 1, obudde nga budduka. Omanyi nti neno wiiki eweddeko. Aa, leero naawe twakatandika. Halo. Halo, oli otya ssebo? Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Eh, aha, Mukunja. Wangi. Kati ekituufu nagambye onkubireko. Naye ebyaddala n'ekintu ekinsumbuwa omutwe. Wangi? Nina ekintu ekinsumbuwa omutwe. Kiki? Muka mukulu wange. Ate muka mukulu wakoze ki? Nze amannya agange ogamanyi, nze Bbaamu. Bbaamu, aha. Nagagambye. Eh. Nga muka mukulu wange buli lwemukubira essimu aneeyogerezaako, angamba ebigambo ebirungi, kale mwattu sibitegeera. Kirabika omukazi oyo anjagala. Aha. Alina ebintu by'aŋŋamba, kale ne mpulira nga nkutuukirira ddala alabika anjagala. Aha. Kati mbadde njagala namba eyo nakuwadde, eh? Tumulobese. Kakati lwaki oyagala ate tumulobese? Kati njagala omulobese. Njagala kulaga baganda bange. Omukazi oyo buli lwemukubira essimu aŋŋamba simanyi nkwagala, simanyi nkwagala. Kati mwattu sibitegeera. Tegeera, eh? Kati njagala omulobese. Eh? Bakulu bange mbalage ekifaananyi nti omukazi byaliko si byebyo. Anti kati kyembuuza, waliwo obuzibu gwe ne bakulu bo? Bagamba nkwana muka mukulu wange. Naye nze omukazi simukwanangako. Bo bagamba waliwo obuzibu, naye nze sirabawo obuzibu. Kati oyagala tulabe, kati eno essimu gye wampadde eya mukyala. Aha. Kati oyagala tumulobese onaayogerako naye? Bulungi nnyo, nja kwogerako naye. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale. Gwe gwani? Bampita Bbaamu. Kale, beerako. Hello, hello. Eh? Hello? Hello. Jebaleko nnyo. Kale ssebo, nawe gyebaleko ssebo. Muli mutya eyo? Tuli, njogerako naani mukwano? Nze Bbaamu. Nkiwasuza otya? Bulungi, mbadde nkyebase, otulo tubadde tunuma ne nkulowoozaako ne ngamba kakkubireko. Muli mutya eyo, mwasuse mutya? Bweba ng'okedde okundowoozaako, oyagala kinkolera? Wangi. Osazaawo? Wangi. Okedde okundowoozaako, osazeewo? Ate okusalawo ki? Okusalawo ki? Okusaba kwange. Wangi? Okusaba kwange. Naye toyogera bintu bya kisiraani bwe bityo ku makya kuno ng'abantu bakazuukuka bikuba ebisiraani. Luno kiruddawo. Naawe ebintu bwebuzaabuza bwebuzaabuza. Muula. Nze tobimpita ebyo. Muula. Otuba twogera nze naawe byo tobimpita, mpita erinnya waakiri. Kati mbuulira nze bwe mba nkuyita nkuyita ani? Mpita erinnya, tewali buzibu, ebya Muula nzitagala biwulira. Kati mukulu wange waali awo? Aa. Bw'oba oyogera nange, twogere ekyange naawe, ebyo tubiveeko, olaba, eh? Nkolere. Nnywa naye okusaba kwange kwe ne nkusaba leero ne luli ne luli ne luli. Oyinza okuba ng'otya ssente, otya ssente? Ng'osaba ki bannange? Kiki ky'osaba ekyo? Nze kyonna kyonna ky'oyagala, oba kifo ki oba kifo ki, tujja kugenda, tofaayo. Biiru yange. Biiru? Eyaki? Nange. Lwaki weebuzaabuza? Ebyekikulu naawe obimanyi, tuli bantu bakulu. Anti bill eyaki? Waliwo ekifo nti oyinza okuba nga toyagala wano waka oba otyawo, katugende gy'ogenda okuwulirira emirembe. Kyonna ekifo ky'oyagala. Newe mba njagala mu nsiko. Tewali buzibu. Nze kasita bange ompa omukisa. Sijja kusobola, go ge mazima, sijja kusobola. Kati naawe lwaki onkubya amameme? Mbadde mmanyi okkiriza. Sijja kusobola. Kati ofaaki? Ebintu by'okukulira era ogenda waneeno bijja kumeramu olumbugu. Bino byansi. Byansi. Kiraba kyofa, bino byansi. Ogenda kufa bano bimeremu olumbugu. Katono. Katono? Bambi. Just katono, kyamaanyi. Olinaga nti ngenda kugwereza. Bambi. Ne bannange muula naawe. Owulira byakumpita muula, tuli mu kaseera kakukkiriziganya mpa bya muula. Katono. Bambi. Kutaase. Tolina kyotya mu kintu kino kubanga tulina kubeera wakati wange naawe, tulina kikumanga ekyama, tuli bantu bakulu. Naye mukulu wange bw'akiwulira bannange. Agenda kiwulira naawe. Kati agenda kiwulira wa? Gwe ogenda okwogera, nze sisobola kyogera. Bambi. Kati labayo. Olaba? Tusobola okukwata oba Ntebe Road ne tugenda eyo ewala. Kuno ku kyalo tetusobola kubeera ku kyalo naawe. Lwaki onneegayiza? Kale katono. Bambi. Labayo. Kuba gumu. Sijja kusobola. Bambi. Lwaki tonyamba? Kuba gumu. Sirina kyenkuyamba. Kati biki byeweegayirira bannange? Gumira ku bya bbaawo ne mulamu. Kibadde ki naawe? Ebya bbange ebyo ate kati nalibadde nkusaba. Nkala akantu akatono bwe kati, omulundi ne guba gumu katono bwe kati naawe. Akaki kaki katono kali wa bireke bana. Kakyuganira ki? Ekintu ekitono bwe kityo oli gw'otya talinawo tegenda kubimanya. Tosobola, tuli bantu bakulu era tugenda kikumanga kyakyama lwaki amataasa. Kuba gumu. Bambi. Muula sijja kusobola, kati nkubulidde sigenda kusobola. Naye toddamu kunkuba kukuba ku ttiimu yange, toddamu kunyega ne bw'oba ozze wano waka kuuma bweru. Gaanira ebintu by'obeera nabyo. Toddamu nakuba ku ssimu yange, gyesonyiwe gigye mu ssimu yo. Oba olowooza gw'obiina wekka, nja kunoonya ewalala. Neegayiriza, neegayiriza. Era n'agantogo. Bukatono. Bannange mulopeyo wa muganda wo, mulopeyo. Akatono, obwo obuntu obutono bannange abakyala mubwetuusengako. Kati asaba bamutu, kati, oh, abo, ana mukunja, obwo obuntu obutono tosobola bwetuusaako. Bannange Olwo abasajja bw'aga. tulina ekitiibwa. Omwana ga munnange katono. Era nawaliwo n'omusajja naye n'awoza katono, kubanga ekyo tolina bw'okijja, tokiyina. Olina kwegayirira. Obumalanga. Emalirenga. Tokasobola. Nje. Mukyala wuuyo yeegayirira, naye mwegayirira abakyala nammwe. Awo osobola okwegayirira, tetuganye, naye gwe yeegayirira muntu mukyamu. Kuba ye yaleese endobeso. Kaakati simanyi waagenda mutunulako olwaleero ng'azzeeyo wako ng'abadde alaajana mu ngeri eyo. Bannaye abasimusima asuze mutya? Nze Nakato Juliet wane Nalukolongo mu Kirasha, naye bannaye abakazi, bulijjo n'abakazi nabo ba Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Wangi? Kojja wange. Wangi? Wabale tuweereza taata. Kale. Basooka kwavula nga bulijjo zikusooka. Eh. Yesinziirira n'olwokota mugoma y'ekiringa ente Mpigi disitulikiti. Eh. Bukyanga oleeta kuloba essooko leero okuleese kubanga. Eh. Abakyala mukasagazi. Akasagazi bwe kaggwa owulidde bw'omusimbye akantu ako. Ah. Sijja kusobola, sijja aweza katono, akatono ako ke kati oba. Abakazi batusobedde. Nina katono omuntu mubale tuweereza nze kansaana nnyo nga na mu kitimba e Butambala bambi katono omukunja muno muyambe bannange ha mukama katonda mukunja kandiwerezeko banakitimba tebava ku beat mama wange sejangana sirimu wange nakyawafa Damian mo ku Mondi's Hotel ne banakitimba ekitimba BCD mpanga kikanda vunda mbondo n'entenga. Kiki ateesezza oba atumidde? Ateesezza omukyala bambi. Amoti kakano. Mukunja Amoti ne mukyala Nakatwa mwebale okutuweereza. Eh, kasita omusajja kasita muganda we ategedde nti muganda we teyeegwanyiza mukazi we, mukazi we ye yeegwanyiza muganda we. Kasita bakitegedde kati bali baddembe okwesalirawo nga bo famire. Nze Winnie wano e Mengo. Winnie e Mengo. Wangi? Biiti. Wangi? Obadde ki munnaffe? Wangi? Wabadde kuweereza. Kale. Oyogerako ne Ssemuju e Nabukingu. Nze ndowooza nti omukazi ayinza okuba mulwadde. Eh, kisoboka nakyo munnange. Nga mulwadde kyalwala ki? Okutawaana. Abasimusi mwe bali kutuweereza mami Katrina Nakitende Steve naye bannange kiki kye tuliko kino? Bannange omuwala yeegayiridde ne mpulira nga bannange naye bannange Mukama Katonda wange oh tufudde ekitiibwa mulamu akiguddeko bannange okubanga bannange eh, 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 bannange abakyala kati ffe twegayirira eh, Mukama Katonda. Tata Mukiibi Fred nkwagala nnyo n'omwami wange Saze Kapeeka ne Kansala Jembe ne Maama Nalujo ne Mami Katrina. Mukama Katonda ee oyo ye Golodi ali ku basajja oyinza n'okugamba nti nkuwadde ekyapa kya Kati oyo omukazi ki ekimutawanya kateete kasagazi oba kateete. Good Nakachwa Ankamoti. Good morning. Nasazman Kakanyarwanda. Ndi ku before the subject. Kosevu wabula omukwano kintu kirala kubanga omukyala akedde oyoya mulamu we ku makya ku maliiri oo oh, naye nze ngamba baamu baamu togenda mu nnimiro ya muganda wo gyesonyiwe mukwano mukyala oyo mwesonyiwire ddala ate muku obadde weetaaga namwatulira nti ali ku BTFM aswale Chairman Kyambadde Ali e Kosovo kwali n'omugagga Tony Tebakyayika Paint Center Musenyi ne sipiika w'e Wakiso district omwami Najja Nasiifu kansembyeyo mama Jackie wange ekiteredde nze Kanasazi mwana. Naye kambuze Nakachwa. Buuza nze ate omukazi ayegayirira bw'atyo oba katugambe yekwanira omusajja kikufuula muyaaye kikufuula ki? Ah, ah, kale mukyala tubuulire kubanga ogamba mu mbeera ono gyakisabiddemu asabe muntu mukyamu kubanga asaba mulamu we naye ku muntu omulala tekigaana ngundi nti amoti onkubye nti nze mba ndaba bwerufu bwereere bwerufu. Amoti Nakachwa Mukunja mwasize mutya nze Hadija wane Nabweru bannange biswaza biswaza naye kasita family ekitegedde nti omukazi yeyegwanyiza mulamu we wabula mulamu we si yamukwana byangu. Oba omulamu ye naye yayogerayo obugambo obumusikiriza. Engeri gyayogeddemu mulamu alabika yalinga yegomba dda. Mulamu alabika yayagala naye nolwagira naga naye kyemba nkola kikyamu jjukira amaze okulaga indikeeta. Wamma Jamira tubuulire gwe tusembayo naye Jamira atubuulire wamma mu mbeera eno kiki? Aha, abasajja ebiro bino nga muwasabira erya by'abakazi bannange omukazi n'otuuka okwegayirira ng'olinga ali singo nti munnange obudde enkuba yasiibye etonnya obudde bubi nnyo bannange kiki ba alina kalwaza kiki ennyo bannange kati nniinya ate ne bwe kiba omwenzi omusiru ayenda ku lusebenjwawo bannange ezungirako ewalala naye mukika abula nno nno naawe bakuyite oyo omukyala yenna ttalo. Kale kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat FM.